Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. All right, Waliku Trendy TV, East Africa, number one online TV, East Africa, mwona. Nga wetu ya moku tosanga ko mbuli update yo negu wao mugwanga. Kumulundi guno tukulete de agaka guwao. Agaka guwao mwenamba demu ulira ensongezo kuwambibwa kwa abantu. Ere nsanji zino wabadeone ngombe gamba anti. Bolava drone duka. Na ye kumulundi guno minister wensonga zo munda mugwanga. Amanyikidwa nga jeno Alhaj Abakali Jeje Odongo avuddeyo. Kusonga eno era bingi byayogedde n'awane bannayuganda amagezi naye nga sina kutuusa ku nsonga ezo mu bujjuvu nyongera okwebaza okwekumira ku Trendy TV East Africa era nkugamba nti okola ky'amaanyi nnyo abadde tana subscribinga nyigana akakade osobole okuba ng'ofuna buli update yonna yonna gye tuba tukutuusaako era yitanebe ne mikwano jo nabo bamanyise TV ya fenu. Kakati agaka gwawo amawulira agaka gwawo mugwanga lya fekati minister wensonga z'omunda mugwanga Jeje Alhaj Abakali Jeje Odongo avuddeyo ku nsonga z'abantu abawambibwa. Jukira byebiriwo kati abantu bazze bawambibwa abanupu n'abalala batali banupu bonna muzenga mubawulira era minister Jeje Odongo ayogedde bwati ku nsonga eno agambye nti balina ensonga z'abantu abagambibwa okuba nga bawambibwa abantu almost ensonga na munya bo ze balina era avuddeyo n'abamenyaamenya n'agamba nti musanvu abantu musanvu bakwatibwa ne bavunaanibwa era ne bateebwa ku kakalu era n'agamba abantu bana abalala bakwatibwa. Nagamba nti n'abantu abalala 11 baddamu okulabika oluvannyuma lw'ennaku 3 mu kkooti era alina n'omuwendo omulala gwayogeddeko gw'abantu 3-1 n'agamba bano bo bakyabanoonya era okunoonyereza kugenda mu maaso. Bino minisita abyogeredde mu paliyamenti ng'ayanikula ebigambo ebibadde bijja bigambibwa nti abantu bawambibwa wamu n'okulinnyirira eddembe lyabwe era minisita Jeje Odongo agenze maaso nawa bannayuganda amagezi era n'asaba bannayuganda okuvaayo baddukirenga eri Uganda Police Force kuba weri okuyamba abantu ba bulijjo era n'abagamba nti buli we mufunayo buli omulabe ekika ky'emmotoka ya drone ng'abagirimu bawamba abantu abagambye nti muddukire ku police force mwekubira enduulu. Kakati nno gwe muna ng'atuwuliriza ensonga eno ogyogerako ki nkusaba commentinga otumanye endowoozaayo likinga subscribinga kona mukade osobole okuba ng'ofuna buli update yonna yonna gye tukutuusaako wano ku Trendy TV East Africa. Tubagala nnyo Trendy TV. Yeah.